Omulabi waffe omulungi, tukwanirizaako olunaku olwaleero ate ku mukutu guno ku YouTube. Teeka mu farm business Uganda, mukutu gw'abalunzi, mukutu gw'abalimi, era tusinkana abalunzi ab'enjawulo n'abalimi ab'enjawulo. Ekyo nno ky'ekirungi kye mba nkutegeeza nti ng'oyagala amagezi olina okuba nga weegatta ku mukutu guno okuba nga oyigirizibwa mu nsonga ez'okulima, mu nsonga ez'okulunda. N'olwensonga okusaba nti likinga ate era osubscribinga ate era okola otya obe nga olikinga ate era osheyalinga erinki eno mu balunzi, mu bantu ab'enjawulo mu mbeera efaana bw'etyo. Gweno kasoo subscribinga ate n'olikinga oba munnange weegasse ku mukutu guno gw'abalunzi n'abalimi. Olunaku olwaleero tuzeeyo mu disitulikiti eye Kamuli, ku kyalo Magogo, ku faamu gye twagendako okwo ey'ebyennyanja. N'olwaleero tuzzeeyo okubanga twongera okubanga tuyiga ku nte. Faamu eno ewayirwamu okubaako ente eziwerera ddala lwakuba zeesuddesudde, naye faamu nga ekitono ennyo eyinza okubanga eweza eka nga 12 ku 10. Ekitono ennyo eka nga 12 ku 10 kati. N'olw'ensonga eyo ky'olaba ng'ente zeesuddesudde kubanga faamu ngazi, faamu nnene mu mbeera efaana bw'etyo. Eno ye faamu eya Buteme fisherman. Olunaku olwaleero twagala kubanga tutunuulira ku nsonga za nte, nsonga za kubanga olunda nte. N'olw'ensonga eyo naawe gw'ayagala okutandika oba mulungi okubanga otandika, twagala tegeera entandikwa etandikwa otya, inabeera na ssente mmeka, we mba sisobola zimba kiyumba naye nga kati muno mulimu maleeto, ndabamu enzungu, ndabamu loko, kwegamba buli omusaayi gwonna gwe guli wano eno mu mbeera efaana bw'etyo, gwe oyinza kuba nga okikola otya. Faamu eriko ente nnyingi naye era nga bwegambye nti nno zeesuddesudde mu mbeera efaana bw'etyo kubanga faamu ngazi. Olowooza tulengera obulengezi nga zo tujja kutuukayo ndowooza butuuse. Kansi omukulu ababuuzeeko tube nga ate tweyongerako. Omukulu buuza kubawuliriza ku balabi. Musizaamu na abalunzi ba Uganda yaffe yonna. Amanya mpitibwa na mitegotone. Omulunzi ow'ente awamu n'ebirala. Yesebo. Okay, tuline mukulu na mitegotone omulunzi ate era omulimi. Okay, mukulu na mitego. Tuzze ku faamu yo olunaku olwaleero. Faamu nnene. Ekituufu tugitambudde nga faamu yo nnene. Efaamu eno eriko ente nga mmeka? Bw'oba ozigasse entono enkulu. Entono enkulu wonna. Sawa, eyimiridde mu 8. Mu 8. Ze ente ziriko. Yes, eziyonsa obaze okamamu mata ziringa mmeka? 30. Yes, makumi asatu ago katugeze ku makya oyinza okuba nga ojjamu mata lita zinga mmeka? Lita nkaaga. Kubanga muli mukoneroko. Okay, muli mukoneroko. Yes, okay. Ente ya loko. Ento entandikirwako oyinza kubanga etandikirwa ku sente meka etandikirwako? Etandikirwako ya loko mitwala ana etandikirwako emitwala ana. Kati singa eba ekuze bulungi nga loko era ogiraba nga katugeze ng'eyo zennume bukadde bubiri nga weewangulira ente naye ng'oba tosedde anti njagala buli omu alunde obukadde bubiri oba tosedde amazima. Ente y'okugirunda kati ezo nnume zirina emyezi emeka? Omwaka gumu. Nga nkola obukadde bubiri. Omuntu asobola okubeera mu nsi n'amera n'envi nga tagikatangako wadde kakadde. Ekyo tolimbye. Naye ate ssebo gavumenti yagamba mbu ensi bw'etuuse kati buli munaku asobola okwala obukadde busatu ssebo. Kizibu nnyo kubanga nze ntambudde nnyo mbaddemu n'abantu abaffe ne Busoga. Omuntu osobola okuzaala omwana leero katugeze leero aweza emyaka 20 nga tolina ky'oguzeewo. Yes, kituufu. Kale nze bwe omwaka ogubeera ogumu nefuna obukadde obubiri nga ntunze entozi neyo emu ate nga sirina emu eyo yonka mba nkola.
Oba okola. Era mba nkubiza n'eggwanga. Tutandika okulunda. Oba olina miti 215 gye tuyita ploti. Ploti eyo weekoma, teekawo ekikondo. Oteekeko akati. Ekikondo ekyo ky'oteesaawo. Ojja kumalizayo omwaka ng'ate osobola okugula eploti eyo yennyini mu kataako. Akata ako koguze. Ojagero malize omwaka. Ngosobola to ogule ploti endala. Nogena ngogazi wampola mpola. Ngogazi wampola. Fa mwene liku acres meka. Amakumi ya 3 mweta. Kati nze ndaba bubi tegeza. Kubanga wetuga tako okay, wetuga tako ne yebye nyanja yonna yonna. 3 mweta. Enimiro zonna. 3 mweta. 3 mweta. My god. My Kubanga tugaseke enimiro eri. Tulimweka nga nkaga. Mweta. Eka nkaga mutano. Ziri wanawa. Okay. Omuntu ali okwagala okuyingira mulimu guno gw'okulunda ente. Bisomoza kibi yandibadde asuubira. Kubanga tunagenda ku birungi. Obanga oyagala okulunda ente. Era mulimu ebizibu. Kubanga mubeeramu ebizibu. Okulunda ente olina okufuna capital. Yes. Naye kyonna kizibu. Ate kayiwe nkiweraku amagezi. Yes. Ate tekizibu. Okay. Okay. Yes. Kubanga katugeze ngo yagala okulunda ente. Niwo boyingiza mu wiki ofuna mutwalo gumu bbiri. Okay. Kisoboka okulunda ente. Bobango yingiza mutwalo gumu 12. 12 nga mutwalo gumu 12. Oja kugula ente. Ojigula otya? Otya. Tandika buli wiki tereka mutwalo gumu 12. Eyo wiki wegwako gula yenkoke. Enkoke emu. Emu. Aha. Newichemu odemu era ogule enkoko. Enkoko mukaaga muvaamu embuzi. Girango savinga oba onaamalako omwaka. Yes. Bala wiki sezirimu. Ofuna enkoko mbuli enkoko mukaaga zofuna mubeeramu akabuzi. Obuzi bwobuwera obutaano ng'okubira na mitego tone ndimuna obuzi bwange buwezeewo mmeka? Butaano. Njagalamu ente nga nze nkuwamu akati. Hey. Okola biri ebyedda nti tuwanyisiganya wamu gwe notwala embuzi gwe n'ompente. Tosobola kusoloza ssente za mulundi gumu n'ogula nti. Njagala nkuwa amagezi ojje ng'osondereza. Ofuna obubuzi obwo nga mukaaga. Yes. Nga nze nkubira ssimu nti na mitego ndeeterayo akate nange ntandike nfaanane nga gwe bw'oli. Nga tutandika. Kubanga njagaliza eggwanga. Yes. Tekinkozesa bwe kityo. Okay. Yes. Ente zino eno. Abantu bangi balemereddwa. Ensonga ez'okulya ebyokulya ensonga ez'okulya gwe kikoze otyo kubanga osokumente ekinaana kubanga otwale twogeranonga nti kumpi buli lunaku obaako ente z'ofulumya era nfulumya nenyingiza kati obanga olemereddwa okuliisa ente kubanga nze wano mala netereka ebisubi okay. Nkola sayireje. Sayireje njimanyi. Obanga oyagala okuyiga oba bakola sayireje. Ng'okomawo wano. Nga tukusomesa. Okay. Osobola okukuuma essubi ery'omwaka ogwo. Ntuuka kati nga ddungi ente erirya. Ng'obiseemu sayireje. Okay. Era kati omusana we gujjaawo mu January. Tuli mu kupanga ssubi tutereka. Okay. January kuba omusana guba gwaka. Tetuwulira njala ya nteife. Tetulina buzibu. Okay. Ente zino zirwala. Zirwala. Naye tujijanjaba. Ate bw'obanga ofuuwira. Omalako emyezi mukaaga, emyezi esatu ng'ente tefunye ku mpiso. Okakasa. Kasita oba ofuuwira enkwanga teziri ku ntuumu. Mbadde mmanyi nti oba wembanga nazijjanjabya nga leero leero si lumu leero lumu nziramu ate ng'era lumu omwezi oguddako. Ezaffe ofuuwira bufuuwizi tujja kuddamu kulaba ku nte ng'ndwadde. Okay. Byakulya ki ebisobola okwanguira kwa eri abali mu tawuni ng'ayagala teekawo ente ng'emu ente nga bbiri ayagala yo amata yigirize okulya emigogo egyo yigirize maize brandi eba esobola okubanga esobola okubaawo negenda mu maaso nga ngegeja. Okay. Abatuzaafa balungi okugamba nti likinga, subscribinga ku mukutu guno ate ogutegeeze n'abalimi. Tuli Kamuli District ate ku faamu emu ewezaako omukulu wange nti zirina eka nga nkaaga okubanga etuddeko ebyobulunzi ziri eka nga asatu n'ez'ebyobulimi ziri eka asatu
kakati ze eka nkaga mugate zembadde ni andi mukumi mbukuma inabili na eka edabo ba gawete gereza kamera wa fe, kamera ya fenge ilikulaga erola ba chituli okulaga nti ekitufu etaka dene eyo najo laba taka mumbera efana bwetyo mumbera efana bwetyo gweno omulabi wa fe omulungi nolo songa eyo guno gwe mukutu ogwabalunzi gwotaina kubanga wejjako gwaino kubanga wetanira. Okay, kale bwetyo bwekiri ku mukutu guneno ogwabalunzi nabaki n'abalimi guberako ebyobulimi guberako ebyobulunzi okwesako nebikwatagana mu byobuvi omukutu gwa farm business Uganda farmer to farmer fe tugamba nti mulimi ku mulimi mukutu gwabalunzi tojasangako byabuwe mu byabusegu wenasanga ku nsonga za kulima mukuna mitego musana gwaka omuntu omuwadde magezi ki mubisere yomusana kuba kati nkuba eri kutonya naye musana we gurukane gwaka magezi kigo wo omuntu mumbere efana bwetyo okusiga za famu ye nge ekyali nenteza yo 10 nteza yo 2 omulimi ndina magezi gemuwa obanga tolina mazinga nze ngalina njagala ofune ya magezi gonna yes kasinga wobo olina ntenga nya tunda ke ntemu yes oleta abasajja bana basima butapu yes akutekerewo katapu utaandika okubera n'amazi nga wete sitese omwezi gwa January olengo shunda wa mazi ente nezinywa okay omuddo tereka omuddo njagala tubere abantu abalunzi abalina abetegereza bulungi salo omuddo obango sazo omuddo gukutule kutulemu funayo lupira oluvera no zeteka kunyumba yes obo zitegera ezo zeteka kunyumba sibayo wansi akave akakoba bobonga kamaze ngoma zote matemo muddo yes gupange mukavero omungo nyinyamu ngo tyankira bulungi okay oteka ko brandi okay no munyu okay yonango biteko omu pange bivera byonga 10 okay otereke kwa walunji osiba ko lumalo okupanga mu ngo siba ko waguru okay ngo oteka mu wali kumabali yes ino tandike kirala ngo osiba ko ngo oteka wali kumabali awo tuli mu sayireje sayireje bati weba mukola okay tema temamu panga mu buvera nawo yimirira mu kavera ako no sinira bulungi okay oja kuteka awo oteketeka okutereka subi yewo otereka omuddo yes otukutereka opange bivera nga 10 okay omusana guna ajjo kujja ngesubi weriri okay ngesubi weriri okay telibera ko buzibu oluli jjawo ngoteka wano wante itandika kulia kubanga wateka ko munyu wateka maize brandi teka wo mazi teka wo muddo teka wo mazi teka wo muddo tujja kufuna mbuzi omukulunda ko okay omuntu ayagala kubanga atandika akatale akente wekali akatale akente katandikira ku neighbor bulanga buli neighbor yagala okulinya ate namata namata akakatale wekali eche kobo kya mata kya nusu lukumi wafe ya nusu lukumi na ne wano wano watu subula ke nusu lusambu lusambu ne waleta mu kibuga ne batunda lukumi lukumi bibiri aha ya bala transport ya bala capital gwataddemu naye nayagala nafuna kichu nenga tulabanga ekyo nenyo mwaka gumu obutandisa kubanga ente enungi jetuli nayo wano kufarm weza ala kanyana egendo kufungira nga amatagayo gaguza akanyana akalala okakasa ente niwo savinga ebikopo 10 esente ziba mu bikopo 10 katugeze bulunaku enusu kasangu omalize emyezi mukaga ngofune enyane ndala musente ezente amatagente omwaka ente nebange kuwadde na nezo enyana bbiri amagezi no tugeetaaga kale nkubiriza abantu ba Uganda wenna njagala tulunde nga tutekamu amagezi bwobanga ofune ekintu accountability nebeerawo ojja kumanya otekateka ensheni kyetaaga kubanga tubalirira yes kati ogamba President Museveni yaleese obwavu omuntu talina kyotunda akusiza anti alemyo kola akata olina kyotunda kati nze mseve sija kumugamba anti musajja alesi obwavu kubanga bwavu bwe bunkwata oba oli weyo
Ambumbu bogera boyo bati okubaba abeyo mfana nizo bayeyo sebo ogumbu ababera nente babeyo ah siriwe nange ndi wabushoga oli wabushoga naye tata yanzalira bushoga yes. Naye bamuzalira bushoga naye omuntu omwavu yatalina kyatunda kati olabe kirige ekyo yes omuntu wabagamba nti muna namitego njagale ndiga nti mitwala asatu ate obwavu buna koma we wange tekisoboka obeera nekyotunda togamba pulezidenti w'ensi eno nti aleese obwavu abantu si baavu yes kasobera nekyotunda nekyotunda okay kati ogamba oli mwavu tolina kyotunda lwaki tobeera mwavu nange nina kyentunda oba njagala fizi wa mwana akakanyana kamala ya kituufu omwana nagenda kusomera kati obwavu nabusangawa njagala kutunda kataka kange ninayo eka yange emu kubanga ngenda bweru nkubekeyo nganze mbala wano butebusatu nganze nkuwa sente ngo gwenda nganze sigalawo kwa kataka ako nkatekako ebisagaze bye hey, abantu omusajja oyagala oyagana muzeyi agamba omwana nti kantunde wano omwana ayagala kufuna pesa ngenda bweru nabo tebalina sente yes kituufu ogenda mu kipakasi tundako poloti yes awalala olekewo otandika okulunda era ente gyotandise okulunda ejja kugulayo akataka kalala okay yeah omuntu ayinza okugamba nti sirina ntandikwa naye bw'oba ng'olina eka oba adi afu eka oba kwota eka tundako emiggo oba asatu kwana obe ng'osobola okuba ng'otandika ebyobulunzi okusinga otunda akataka ate n'oba mbu ogenda bwe n'omaze nga tebakutika butisi bakusonera busonezi nga mulambo bakuzze bakomyewo mu mbeera efaana bwete abasajja babonyeebonye nezadde omuntu abakaabira awo ati batufera basazako etiketi twagala kugenda ku nsi za kuliya abo mbasekerera omwana owange nemuzaala wano amanyi nti taata yalunda ente yes nange nalabira ku taata taata yalunda ente mulunzi wa byennyanja mulimi sigenda sagala mwana kugenda mbu ate agenda bwero njagala tubeerewo tulunde ng'ogende ebweru ojja tusanga nga tulibu ate bakomyewo obukomya oluusi bakomyewo mirambo tuli tetulina buzibu yes so tukubiriza eggwanga okay tukwatire wamu okay nga tuyiga okulunda okay yesebo abatwiza affe balungi mbategeeza nti tugende ku mukutu guno tusubscribe nga ate tulikinge mu mbeera efaana bwetyo tube nga twongera okuba nga tunyikiza ensonga ez'okulima mukutu gwa byabulunzi na bulimi ku YouTube oteekamu farm business Uganda logo ya kitooke na mutwe gwa ntanti byabulimi na bulunzi kwetambulira mu mbeera efaana bwetyo tusisinkana balunzi alina kye beekoleddewo tuli ku Butema farm Butema fisherman farm mje tuliko mu district ya Kamuli yono wa honorable Kadaga mama Kadaga minister ndoza kwata amyuka minister wa kusatu ndoza kwata cha kusatu gwe tuliko wetuli olwalero tuline mukuna mitego tone mu mbere efana bwetyo omuntu no mulamu mukuna mitego nga atunde takage na gulo mulimo oyo museka na busesi otunde taka ekyo bugaga wano mu Uganda lili taka okay kubanga buli kyoyagala okikolerako kati laba wano owaffe etaka olirabye yes. Wa mugirabye kuli ku byabugagga byokka etaka tusiteekako kyoteekako ogende otunde ekyo yes ate otunde etaka ogule omulimu omulimo gwe basobola okugobako nekyo okugoba nga toguze munata mazima atisiti oba oyagala kutunda taka tundako eploti leke woolundira yes awo woolundira ojja kulunda ekyo ate ozeewo ettaka yes so abawuliza abamukutu b'omukutu gwe njagala tubeere wamu yes tukanye tukkirize mu kulima n'okulunda kulimu sente kulimu sente ye bizinensi gy'okola nga tewali agenda kulagira obugagga bwa Uganda kulima na kulunda ebitundu 7 ku buli 12 mu kulima na kulunda yes sir sirabangako mu Uganda wano nga waliwo eky'obugagga ekirala ujjako kulima n'okulunda kidemu sirabangako mu Uganda wano nga waliwo eky'obugagga ekirala
okujjako kulima nokulunda sebo tuline byobugaga ebavumbudde kalamoja ebavumbudde lwenzo lyeyo ne mu busoga no lecha bugaga kibagambye kibavumbula ebugwe lyeyo sebo ebabivumbula wanseyo nabyo tivyafe bya president nabala na yefu abashokerwa ko wano echafe bugaga yafe kulima nakulunda ebyobugaga tulina ko buyinza ebyo tulina ko buyinza Nine ntezange chinana, ntezange chikumi, ntezange bili, nte yange. Atepo talina mundu, wanonabia woko mundu. Atenda vyo. Atele mbebo kaka viva vumbudi. Evela ye mundu ya za president. Patuli mkulunda na kulima. Ok. Mze ni mulimi waka shori, ni mulimi waka beji, ni mulimi wali nyanja, ni mulimi wante. Na ito labia koku mundu. Sina laba kumundu. E mundu yange rimba josanze waka. Yeah. E ye mundu wa yangeze. E rimba josanze waka. Na ye President Museveni kewe famu ya ante. Ateka kwa ke mundu. E mundu gie mazima. Na ye sobo la teka kwa mundu. Chien sobo la kulunda embwa ya ange. No mungo kwa ange. Ewe vye manyi. Ye wakumi. Ye wakumi wa ange. Ye? So nja kubiri za abantu. Abalunzi. Oba abalaba. Abalaba. Ngokari ochari kuruani sa na mundu ya President. Kwa to mungo. Yes. Ofune embwa kufamu. Yes. Tani kukurunda. Mm. Igiriza abana bo. Mm. Uwango limusajia, igiriza ne mama. Yes. Uwango wange. Mm. Na ya kola, na yewe mbulao, ajeno. Mm. Neba toba ange webali. Yes. Babe ila kufamuwa. Mm. Ok. Abatu za fabarunji, tugenda kubanga noza, tujia kubanga tukomano, tuvenga, tuwe yongira yomu mbeira, efana bwetu. Tova kumukutu gwa guno gwa balimi na balunzi. Yongira yoshi ya lingeli nkienu, kubanga, tuna oso kujano cha ila famu ene, ilika muri magogo, famu eno jirimu kamuri magogo. Elitude ku eka makumi ya satu. Mwaga sekone zebe nyanja, zetu wakula gu mkuru ono, gwetu wakula ze, gwetu wakula ga monsongezo kulima, no kulunda, mumbere efana bwetyo subscribe ngatero liking linki ojigave msonga za kulima songa za kulunda gwe mukutu mukuna mitego sibula bawuliriza abawuliriza mba sibula mm. ngamba kutira nti tulunde mm. ate tulime mm. kichijo tukwata tugenda mmaso okay. ate chebugaga cha Uganda mm. kulima na kulunda yes ye chobugaga okay abantu za sigande na mitego tone mm. owe kamuri okay esaza buzaya okay gomba la magogo okay omuluka buteme okay zone bugwara north okay abantu za fabalungi nange yenzema tovu sivesta kulwa omukutu gwa fogwa balunzi na balimi ogwa farm business Uganda magantu ja kubanga tudamo kuliziganya era no kulabi kanga tuongere okuyiga gobera omukutu guno atero gutegeze ko nebanamu nzema tovu sivesta bye bye.